Ate ye mwatu omukulu kazibwe Bashir mbazira avuddeyo ate mwatu ne yetondera ekibiina kya nupu kwotadde n'omukulu Bobi n'abawagizi n'abagamba nti nze sili nsolima ate mwatu bulijjo gye mulowooza nti ndi. Era Bashir avuddeyo n'akakasa nti bino byonna tibwabula n'abantu be babikola okwonoona amanya g'abantu naddala abali ku opposition. Omukulu Bashir akakasizza nti ku PROJOURN media atemwatu ensonga tuba tuyingiddewo n'ezamawulire era n'agamba ekintu kimu mwatu omukulu Haji Mukisa yewayo okubanga akuyamba ku nsonga eziba zikutabuseeko era mwatu muwe ka WhatsApp message omunnyonnyole biki ebigenda maaso mu bulamu bwo ebiba biganye ajja kuba akwatirako naye nga abali e Jordan, Qatar, Oman, Dubai, Saudi Arabia muli big nnyo naye ate ekikulu eky'omukulu kazibwe Bashir mbazira ate matu yeyongedde okuluma ejjiiko bwe yavuddeyo n'agamba nti nga bwe bakoze lukwago naye bwe bamukola. Abantu abasinga ne bagamba nti omusajja ono alya mu lulime ne muluzise nti wanupu ate eri side wa NRM to an extent nti n'abawagizi be kawempe baali baagala kumugajambula n'asobola kubanga ataasibwa era yavuddeyo n'akoona ku nsonga za segirinya. Abawagizi badde bakambwe nnyo ne bamubuuza nti singa ate mwatu n'omukulu segirinya ali mukomera naye yakusingira ddala na kye yakola naddala ku kawempe North kye yakola kusingira ddala gwe amazeewo ebbanga. Mukulu nagamba nti ensonga lwaki segirinya ne banne bali mukomera nagamba nti mukimanyi nagamba nti balya omusimbi gwa Tibwabula naye bagana okuderivaringa. Story yungenda jikuletera geri detail ji na inga omukulu Bashir mbazira atangaziza na gamba nti nze sili ate sili nsolima munupu erebyo byonna bye banjogerako bichamo sibitufu like nga commenting nga ero subscribing.